Uganda, byogere. Ekyogeza leero olokose maniko omukono tindokosenze wansi gwetojja kundokola kubanga olabika n'omwenge ekyo kisazeeko lwaki kisalako njogera ekigambo mbanco entunulayo nyinza okuba nga nkulabye bubi naye olabika olnaku naye ekituufu kiri nti ndokose. Subscribe to Uganda Byogere, tuli naawe. Nandyetaaze ekyokukimala kyendaba ng'ekitali kyange ensuubira wa mu kyaki abantu bajja kwesalira kyetukasa okulokoka n'ebizibu bingi byazenfuna nga njigyambe okuka naye mukama katonda nasifula kiseera kimungase kimala ngenda mu kyaki kyaki zaffe nga bwozimanyi dakiika bbiri kikamukamiyo bbiri bifaayo nga ndaba mbulamu nga kyendagira abantu nga babeera nga basanyuka abantu bayimba ebivuga mbadde mbulamu akantu ako nga nandisaani abeeremu abamu ffe tulowooza olw'okufuna enju okuzza n'ebibere mukala mukyalo nkyekamye anti byebyebibala katonda nkolere bingi bingi naye nze nganze ndaba mwebaza kitono njagadde okwongerako naye nga sigamba nti oba eddini gyembaddemu nkyamu nkikuliddemu baganda bange bakulidde kitange mweyakulira si mbi naye njagadde nyongereko mudala siddala omwenge gwina gye gukukoze ebibi byotalyerabi osaba okuva gunkoze ebibi bingi naye sijja byo wabula nsaba mulake kubona kati netwogerera bunaatuuka oluggulu nja kuba mulwakitonywa amazzi naye ndowooza obanga bwegenze kukyaki nja kusooka nebiyoni naye nga nsobera wezinaweremu nja kubatandisa okuteekaotaaobuniki era obuyeredde ebbanga kubisika omukubidde ebbanga sijja kwogera mulungi kwaliwo lwenyakuleeta newabaawo lwenyecyuka essatu so sijja kukanyibwa naye nobunyibwa ebbanga ki oba mumaze emyaka ngaabi osoba ekyo kizibugerageragekizibugerageate nzi binsanyudde nakati mpulira kyaki ewedde bubi wambadde mpulira bikyagenda mu maaso binyumira binyumidde nga biki nze nagambye point emu yamwe naye ngaebirala bisaanidde emere mulokole buli bu kimu okiyina naye ku mutima olabika oyina ebwa ddene yebitikuleese ku kkanisa bulungi ki obwoba olina mwana gweoyo olabika oyogedde ekituufu nti nyinebwa naye olabeka onsima naye mukama nteekateeka nneme muddamu oyo bwaki eryo lyolowooza sebo ekyo ekibuuzo sijja kiddamu kati ogambye otera okunywa kureeti n'ekicupa essatu lwonywa omungi lwaki oba ogunywa mwami seguyonya omwenge nyo katoli waluganda buli woolemera mu bbaala
oba okola kiki ekiba kikupika ow'emyaka 25 kakasa otya nti olunaku olumu lunaakukyusa sikugambye lunaku lumu wano bagamba mujje nga bwe muli jangu nga bwezze kati nazze zanywa kule nagenda okugana osanga nywa nyecupa 10 lunagira nga sikyayagala omutegeevu yenna ayinza okugamba weewaawo osabye kyatamiro lyokka ate sikuyisaamu maaso naye omuntu yalisabye osabire okuwasaawasa kyengamba obutatyegera wamu maka omusajja gwe kyekibuuzo kifu nze siwasaawasa mpasa nga nsaanidde nga ntukiri ankiwandisaye mukama naakuteeka mu position emu nokasayaye ekyo takimponya kubanga sinoonya nina enjo omutera osomako bayibuli mu ebyo ogyeko ekyo tugenda kutandika nkimanyi munyange eri omutatalokusomabayibuli simanyi nje obuwayiro bulimu nga ogera mu kyasola naye nga ngwikiriza akamu olusimu nkasoma tinekambuulirira otambulira kulusajja gwe tonziza mu bayibuli bayibuli tebagizanyirako nyinza oba nakisoma nga nerabiramu ebigambo bibiri nekikyusa obubwa musangeri katonda so sinja kukola ebitabu bya bayibuli ekyegeza leero olokose manika omukono tindokosenze wansi gwe tojja kundokola kubanga olabika n'omwenge ogumo sinakinyenjaga ekyo kisazeeko lwaki kisalako njogera ekigambo mbanco entunulayo nyinza okuba nga nkulabye bubi naye olabika olunaku naye ekituufu kiri nti ndokose omulokole anywe omuntu agenda kuma era olwayo tonsanga olweggulo nga nawe ntudde nwamu nogakyalokose kigendampolampoba enjo yakulokodde bwaye tuwulidde mulokole ye mulokole naye si yakulokodde naye twateeseza bona asobolera okukola ebiddiino byobyokola byesaba ja bisobola apart from omwenge byonna bisobola Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe. Uganda Byogere era gyosinzira okubate nga otulaba webale nyo webalira eddala kubiriza subscribing okusharinga okommentinga sakola okubonyesa enjiri ya Uganda Byogere sebo yitawogenye tukubiriza subscribing okusharinga okommentinga sakola okubonyesa enjiri ya Uganda Byogere tugamba nituli naye mu buli mbeera olunaku olwaleero naku lwa sande era kansubire ti no oli bulungi mu nsi yonna gyosinzira okubate nga otulaba tuli ku kyaki wano ey'omusumba pasita Bugembe era nga ekituleese Capitol Music kiki okwongereko nekubantuobagambe bajje ba subscribing tuwanisa amayengo banaye batulaba ku Uganda Byogere Uganda Byogere omukutu oguli ku mulamwa omukutu ogutalimba soba naye mubeererewo nyo mugana wange kakalamu the answer alina answer zonna eri omuntu wa wansi ayinoonya obwogerezi platform eno weeri eri omuntu ayagala okubeera ngaafuna amazima mu byonna ebitambula platform eno weeri so nomusajja talimbalimba tagyejyekatagatagatabotakola lwakucyamuukirira akola lwakuba nti alina okugusa ensonga zino jukira is a journalist by professional musajja aweereza ku mukutu gwa radio Simba so tasobola kuswaza brandi efaananako weetyo brandi ebaddewo emyaka emingi enyo okulaba nti ate ekintu akiira ku social media wano so ndowooza wemunajja bakakalamu abalala ab'enjawulo n'abannayuganda ne bababeererawo ekintu kino tugenda kukigogola tugenda kitereza tukikubbemu bano
So mubera wetyo abasumba bange mbabuzako abasawo bange mumalwaliro amazungu mbabuzako abasawo mumalwaliro ag'ekinnansi namwe mbabuzako nayo yali omusenga kulanda obaka kumusawo abasinga batwala okukwazi ssente zisina kyentu alantwala mutwe gwange gwokka senga kulanda manga ebyanga bitereza genda okuvaayo balabanoja ssente nga zifunye yesebo yesenga kulanda kale tubadde ne mukulu lwasa onako olwaleero aze kulokoka mukagarasa naye mukagarasa kyemumagira ku kiri kimu yakola sente ze era kati kino kyebaita value for money. Mama zimubonyaabonya kati kakyalina wazigeeka zaali badde zimubonyaabonya naye ze ngate zimubonyaabonya omanyi omukaga oluusi ebiseera ebisinga atimes olina okubeera nga okola byoyagala oli mugagga okitegeera obugagga kitegeeza ki obugagga kitegeeza buterumya bagamba omugagga wayo ekibumba atta nti so kati ne Lwasa byonna byayogera mumuleke ono omugagga muleka kole yayagala mugole omulabye mugole abadde atuddawo enjo nakyayogera kati yafuse bakiyita lubaale w'obulamu ayina omukongozioli yayogera naye waliwo bwe yayogera wakirabo otya abegakawo namulaba bali we yakyamuka ku mulo ogumu yakyamuka mu bako wadotya owaye twali twogera ku mugagga wa make nabu zino mugagga wa make Lwasa agitadda bako soko nji soko nji katulira atulira wano sema otulira twali no mugagga kwa badda omuso ya wali eri era mu bifana jeyo byola aba yabadde atudde ku ati twali nakuye kandi nga press conference Wanda mo busoya mo busoya omuyingira ani kale omugagga we masaka ate nange ndi we masaka wali matanga kati abe masaka twagalana twati no kwa tubanya nesanyo kusaka omugagga muno we masaka ani kale wafuka do omugagga bolo kuba kulaga no omugagga we era omugagga twandanga kati no sabule ayi na mugeza wo we no kuba wafuka do omugagga kale je chibera kuba kulaga no omugagga we era omugagga tali muntu wakulaga na omugagga nasigalanga mwabo kujja ko ngombe kwe mwabo ne achimininga Achimininga. Chichi jogamba yi nti alokose. Bia kavude. Alokose bia na ye. Aga principles okuloko kanyangu. Jangu ngabwoli. Bisigadde biterera mukya. Jana akoma okusaba. Ajako manga ayongero kola. Okuloka. Era kudenga kanti anywa kuleti. Nga ndiro kwagati kana anyo chupa 2 musatu. Tomzaga ngali kujuba bi noka atawuye yalokosa ali mukola kunya bi eti tibate chikola ndo ndo chikola abasaze ko asaze ko cheza yetuna kumwera abalo ali mukoloko kambola mukola ali mu transition ndo lokoloko kalunyuma ate bino obanyi waliwa bade bagamba Lwasa yali banga afuka haji
anti kati golokoka ebintu ebimu obyesonyiwa kubana omusumba omukaki yanjawulo so kati esiki pya kuyenga lwasa bwaba yalokose ate nafuuka ngakyali haji ne paasi omulaba haji olijaali ekitende ono asula yeeru alina buzibumakona atwalaganya tukubirize subscribe nga okusharinga sakono komentinga Uganda Byogere tuli wamu naawe Nene magamba nange nange Captain Music yachagala abantu banji nyo banene mukirire yo kola teka teka awe ino teka teka ah nze teka lera je nyinzo bagamba tibabirenga ko kumacha usanyuka TV Morning Express News zendera yo wanse mu ground nga basi kole zipata kwa maulire ata makono kuli wa ingira mu interview ze zijja ku NBA sanika yeso ka kaise okano makono tatina kulabikira mu interview ze meza NBA sanika yeso semula ale umusaje ko uli edobose mayike na inga libuze ebintu bina makuru makono no yo no mako William mako ni sija watabu nao mako kamera ne mako na sebo mako na yari ku interview ya kabako eri ku Uganda Byogere yari ate mako no no bako atagaza ne kuru figa yegwe yabuza nga abantu nga bagamba toti mukira ku mulamu ambo ali otidi mukazi yakugamba baga ziye buzo mwana wo mwana wadanga mukuguza nga otidi oyitelo ite sai na mukubira ba ne na direct makona na magaga jenu chimu ali so hard working msajja mkozi nya bila ku ground ya olaba buliguli yitambulanga wa ku ground ya olaba buliguli yitambulanga wali then echo kulala a PTM sawa ziba meka kumacha sawa ziba sabili kitundu kumacha paka kuma sawa satu engo inabunjo singa ni sebu yo akwe chintu chimu cha ina chokka baganda banga bayisiramu namwe nabatulaba okwetola ensi yona njabagamba ekintu kimu ekisibo kino tube bakakamu tubeere bakkiriza ekimala nti Katonda tomanya ayinza okuba ng'agenda tusasulira mu mwezi omutukuvu ogwa Ramadhani so mbagamba nti twekuume nga tuli batukuvu twewala ebyesittaza bano baganda bafe abatali basiraamu nabo batuyambeko ate buli omabere ng'atambuza ekisiibo kye mpola so bambi mbaga za Ramadhani nungi mwongere okutambula n'okumanya nga mwekuumira ku channel Spanako West Uganda Byogere Captain Music Nesanyuka TV BTM TV Star TV UBC zonna zonna mwekuumire ku mikutu egifaananako naye nziza se omukamango okutuulako nende ku Uganda Byogere ambe big following by the way ate ebintu byobitwalanga mukakamo nnyo abantu bakuwa respect ate ebifunyayo omulala jjidde mulayini awo musajja makonoaye makono tocyamuka mukolayini zino simayaneigira bita bwesigala mulayiniyo ndowooza owulidde abantu babagamba bakutunuulirayo bati nokulaba ngonywe enjaga tokisusate Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.